even to Pastor Bugingo himself, I am advising him to remove his robes and no longer stand in the pulpit as a pastor. Two, advise the faithful who have been following him to step aside and leave that arena where he is leading as a pastor, because he's not. Lyesanyu eryo musumba Pastor Bugingo olw'ensonga nti omukulu ono Father Lokodo fena tumanyinga wowulidde mu kavidi yako yavaayo nabanga alabula omusumba Bugingo okwesonyiwa ensonga z'okuba nti addamu okulinya ku katuuti olw'ebyo bye yali azze akola mu ggwanga erya Uganda. Era omukulu Lokodo n'avaayo n'alabula endiga ezigenda ewa Bugingo ogezaako okwesonyiwa ekifo ekyo olw'ensonga nti omusumba Bugingo okusinziira ku Father Lokodo, omusumba Bugingo yali avudde ku kituufu kyennyini kyalina okutambulirako ng'atandise kola bibye ng'omuntu, era n'alabula endiga ze n'azigamba nti mwesonyiwe ekkanisa eyo n'oyo omusumba taddamu okulinnya ku katuuti. Naye wenjogerera olunaku olwaleero omusumba oba muyite Father Lokodo kyaddaaki ng'ono abadde emabegaka awo yali Minister of Ethics and Integrity, kyaddaaki afiiridde wali e Switzerland ng'alina emyaka 64. Era okufa kwe yabadde agenze ku official duties mu ggwanga erya Switzerland mu kifo ekimanyiddwa nga Geneva. Era nga okusinziira ku tweet efulumye olunaku olwaleero okuva ku embassy ya Uganda mu Switzerland, kigambibwa okuba nti Father Lokodo yali agenze okubanga aina emirimu gyatuukiriza olw'ensonga nti essaawa zino abadde ku kakiiko aka Uganda Human Rights Commission, nga by'omu kubakwasaganya kye bayita human rights oba eddembe ly'obuntu naddala mu ggwanga erya Uganda. Era nga abadde member era nga abavuddeyo ne batwitinga ne bagamba nti it's with great shock and pain that we've learnt of the passing of our honorable member of the commission Father Simon Lokodo, who passed on this morning in Geneva, Switzerland. Era ne bavaayo ne bagamba nti the commission will share details in due course. Announced so mu mbeera eyo byebyo ebikyagendera ddala mu maaso, naye nga omusumba ono oba muyite minisita ono ng'ovudde mu nsonga za politics ayina engeri gye yali akwatamu baserebu bano naddala abaali abatandika okuwebula ekitiibwa ky'eggwanga, baserebu abo abaali bambala obubi n'abaali bakunamira eggwanga. Omukulu ono Father Lokodo ayina engeri gye yali yabateekako omukono ogw'ekyuma olw'ensonga nti yali akwasa MPISA mu ggwanga erya Uganda. Naye era fenna tumanyi nti essaawa zino omusingu omusumba Bugingo musanyufu muzibu olw'ensonga nti Father ono yamuteeka nnyo ku nninga olw'ebyo byazze akola omuli okwokya Bayibuli, omuli n'okubaako ebintu kati nga bino ebya marriage n'amateeka mangi gamenye ebintu bingi, obutakkiriza mpeta, ebintu bingi omusumba Bugingo bye yali atandise okujjawo, naye yafuna okukugirwa oba limitation okuva eri Father Lokodo yamugamba astanding down ave ku kituuti n'endiga ze zesonyiwe ekkanisa ye. Kale fe tuba tukuwa updates weziti ezigenda maso mu ggwanga lyatu Uganda, likinga, commentinga era osubscribinge.